kampuni za Yinsuwa okugalawo nga tesasudde ba customer bayo okandalira okulirira abakoseddwa byebimu kubitisa abantu okwettanira enkola ya Yinsuwa wabula akulira ebyokubalirira omuntu sente zalina okuwaayo okusinziira ku kyayagala bamulirire ngaafunye obuzibu mu IRA Ivan Chirameri agamba nti kiyina eddagala era abantu tebasanye kutya ku nkozesa ya Yinsuwa. Ne assets endala za company katugambe landi ndi obole aina title aina landi abaine bizimbe IRA nako caveats ku properties ne za insurance company norwecho chetukola nti company singe ebe genda okuva mungabunga bolaba AIG ne company endala zivuddemu bayina okujebaita run off of business bayina okusoka ne ba clearinga obligations zonna ezaba clients nga tebana bakolachi ku exitinga nga IRA etena babwa approval to complete the exit. Mumbozi eyakafubo nafe Ivan yategezeza nga yagala okukozesa Yinsuwa ekatale ddene lyabeera nalyo yakwetegereza Yinsuwa gyayagala bwekola nebbanga lyalina okutandikirako okulirirwa. Medical policy ebamu obukwakulizo terms and conditions abazungu ze baita terms and conditions bweba medical etandika immediately tute medical leero olwekulo towulira bulungi genda mu ddwaliro medical starts immediately naye waliwo policy ezimu ezirinamuko gye baita waiting period tibwofuna policy eno okuwa cover eya maybe okufa katugambe kubachi olusi omuntu ayinza kugamba nti njagala cover ya kufa naye nebateka mu waiting period nti maybe tujja kuwa nga wayisewo emyezi mukaga. Akozesa Yinsuwa yenna bwawandiikira kampuni gy'akolagana nayo ng'ayagala emuliirire okusinziira ku mateeka kampuni erina okumuddamu mu bbanga ly'ennaku ssatu. Okuba nti esasula claim naye bw'omala okuteekayo documents zo mu nnaku ssatu insurance company erina okuddamu gye baita acknowledging okukkiriza nti ddala documents ze zifunye era bakola ekisoboka okulaba nti ki bagenda kusetolinga. Ekirina okulirirwa bwe kiba kinene kampuni eba erina okusindika omulabirizi waayo okwekenneenya ebiba birina okulirirwa era n'abaga ekiwandiiko ekibinyonnyola mu nnaku ttaano oluvannyuma ekikakasa ebyayonooneka alina okukiwaayo mu bbanga eitasukka nnaku abiri. Claim nnene ti oba kizimbe oba factory kuto omuliro insurance company inzo sindika expert bebaita ba adjuster okujja ku ground okumanya nti bintu ki ebyononese na muwendo ki insurance company gwino kusasula kwegamba inokulira erilainga ku report yeze zikoleddwa ba expert era bayina okuteeka ko expert nakola munaku satu ezo 3 working days baina okubanga bataddeko expert ajja ku ground gwengo mazo okureportinga bwajja ku ground alina okukola gye baita interim report mu nnaku ttaano 5 working days nga bamusindise bwe bamala nakola final report mu nnaku abiri. Abalina obusobozi okukozesa omutimbagano abasabye babere nga bakebera ku mikutu gyabwe buli ku ntandikwa y'omwaka okulaba kampuni eziba zikkirizibwa okuba mu buweereza bwa Yinsuwa ate abatakozesa mitimbagano balina kukubira IRA ku namba zaayo ez'obwereere oba bakebere mu mpapula z'amawulire. Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.